Ndowooza nazikuddiza. Singa ne Yaka baali bamusiba, nandige nti atopi nsibiraayo Yaka. Gwete munnange, omusajja gwoyina oli alinga tategeera. Oba wamuloga ndoga kyenyi. Esente akwira njire tomuyinamu yadde omwana. Omukazi mulungi oyo, naye mulungi. Konna kagwamu butaba. Omukazi mulungi. Olwo nze nabwami olaba neekulidde, naye maama kyenkola abasajja ba ate nabazira. Nabwami nakoma ku kibirige. Kibirige gwe nakomako. Kisa ndowooza siruddeeyo. Oli wa taata? Simanyi kagenzi naye kana ate leero oba olese waka wano nga wakula. Siddamu kuwa ssente za zaala agannyapo. Ne bwe tunaaba tutambula n'oŋŋamba, "Maama, nkooye," sijja kukuweeka. Maama, nkooye. Ye ate ntuula biki? Kaŋŋende ngolole ddala engoye, ŋŋende mu baalumagiki gye njoyitira, nkomewo n'enva. Mukisa, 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 ogenda kundabya ennaku. Simanyi lwaki tompuliriza. Egamba Mukisa, tova waka. Mukisa, to oli wava waka ange obuyaye buyingira. Paasi bagibbi, sigiraba. Oba olese ogyazise, olinayo wagitadde. Obudde bugenda kumpita kukuba. Kati abalumagiki bakwata obudde. Luli saagenda, kale leero mbagamba te kati paasi, kuba simanyi ssaawa zonodda nti nkulinda onodda ssaawa bwezi. Naye amazima ga Katonda mu ggulu, waba wano waliwo omubbi ayingira mu nnyumba nabba ebintu, kenaamukwatako. Bannange, olaba olukimanyi nti wano wannabwana, kubanga bannange nze era banne ate bagamba ennaku z'omubbi zibaana. Kati gwe weeyibaale, beera nga oyingira mu nziba, Mukama lumu ajja kukumpa. Kyova olaba nze wensanga abakuba ababbi sibataasa, ate mpagira abaki ababbi. Banange, omubbi azza emabega. Omubbi alina engeri gyakulemesa pulaani zo ne puroguramu zo. Kati raba, bwaba baba bagibbye, ŋŋenda kulagawa? Bannange, nze lumu kyova olaba mpagira nnyo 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 abookya ababbi. Bamwokye ategere nti obubbi kibi, ne banyaabo ababazaala gye bali bakiwulire nti bw'ozaala omwana omubbi kibi nnyo. Wekano. Wekaja. Mukisa. Ozze tewali akulabye. Jangu. Jangu. Ozze. Kasende utali. Aa, taliiwo, naye alinako walaza ayanguwayo. Simanyi, naye ng'agenda kwanguwayo. Ate bwe tunaatula bagenda bajja tusanga. Obadde ogamba ki? Wayitawo mu kkubo najja n'akulaba mu yimirira. Ate kati era tulina kuyimirira nga bwe tuyingiza tulabe obajja. Mbadde manyi gwe olina okwekweka. Nze nensigala nga ndaba ekigenda mu maaso. Kiki? Aa, tewali. Olweggulo oli busy. Ate obalabika batabani ba Yekoyada beebo, talina kubuuza kirala. Yekoyada yakuziza abaana bo. Omwana wekoyada agambwako, omwana wekoyada asobya. Ha! Omusajja akuzizza abaana naye ajja bbawula naye beebo batigomeza ekyalo kyonna kyonna obola okimalayo. N'amanya gaabwe tegategeerekeka. Simanya manga, simanyi mangi, simanyi mansitappi, simanyi rasitappi. Tebalina kye bakola kusiiba mu nfo, banywa enjaga, banuusa amafuta, buli kintu ekiri ekitamiiza ku nsi kuno bakikozesa. Teri balala beebo. Babuuka bikomera kubba bubbi gwe mulimu. Nze bannange kye bakwata ku mwana wange ne bamunyonoonera. Kubanga bakwata ku mwana esekendi ezo aba afuuse kisassalala. Mukama, wabula guno omukisa era sigenda kugusubwa. Abasajja banaagamba sitegeera. Kaŋŋende ewa topisita anjazike paasi. Mulondo leero kansibewo. Weziwerera 10:00 olweggulo zennyini tusisinkane wali okitegeera. Obadde oŋŋamba ki? Gutombuza kye ngenda kugamba gwe weziwera tusisinkane mu kafo kafo okitegeera 10:00 twegweko okitegedde. Singa ziwera nga toliiwo. Singa ziwera nga toliiwo. Ate wandisoose n'olindako okugenda ne tugira nga tukyanyumyamu. Tetulina bye tunywamu nawe singa kazende watusanga wano naawe. Mukisa, Bw'oba oyagala tunyumye 10:00 wali mu kafo kafo. Leka onkubisa miggo. Mukisa naawe wandirizeeko okugenda. Naye mwana gwe okimanyi nti nkwagala. Kale wali era sinaawe. Ngenda kujja. Okitegeera? Ngenda kujja. Kale, bye. Lulwo olusibye babawaana. Abaana ne bakola obukozi ogw'okubba, ogw'okuyayuka ku kyalo. Tebasoma, tebakola, tebalina emirimu, tebalina mirimu. Abakazi yekoyada bawasa be banoba. Yabeekuliza tafaayo naye yennyini abeera mwenge. Bannange, tebasoma basiba ku kyalo nga bakuba misota. Si ye gavumenti eyagaana abaana okusoma. Ndowooza ye baligendera nga balina n'ebirevu. Bafunisizza abo wala embuto ku kyalo kuno. Naona ne sizaala mwana muwala kubanga banginguddeko ndenda bwana. Nawana Nabwami ne sizaala mwana muwala kubanga mwana Nabwami nkirowoozaako ne nkifumiitiriza nti omwana wa Nabwami omuwala bamufunisiza olubuto. Bannange nnyinza okusiba. Nsiba ggwe n'ebisumuzo ne mbisuula mu kaabuyonjo agannyabo. Mba njagala ofiireyo. Mwana wani gw'ozannyirako. Tebalina mirimu. Bakireere. Bannaye njagala olwana olwo lulina engeri gye lutambula. Kasita ngenda dduzaalira nze ndwagala ne bw'aneegaana olubuto nze ndwagala era nnyina oddufumbirwa ayagala tayagala. Ebyo byagamba mbu muyaaye anywa enjaga abba nze tebinkwatako nze kabimba nga ŋŋenda naye. Nze obulamu bwange kiri ekintu eki kubeera nga ndi naye oba twebaka ku ttaka oba tetulya nze kabimba nga ndi naye nsula naye kyokka kye njagala. Nze kasita mwagala yamanyi ne bw'aneegaanya oba agaanye oba akkiriza nze tebinkwatako. Mwagala kamalirize byenkola nnyambale ŋŋende gy'agambye musange. Ndaba baatuyimiriza okusoma. Baatugamba tulindeko okusoma kwa mwaka gujja. Kati nze ebyokusoma tebikyandina mbwongo. Nze ekirungi nti ndi n'omulenzi wange. Nze ebyo tebinkwatako oba bazzeemu okusoma oba tebazzeemu. Kasita nze nnyina olubuto lwange ŋŋenda kuzaala. Nze ekikulu kabimbeera n'olulenzi lwange kasita ndwagala. Bwe balirowooleza mbu bata amasomero gaddemu. Nze ng'omwana mbuusa. Kati awo be bamanyi ebyabwe. Tebinkwatako. Kamalirize byenkola. Mulenzi kasoma ali emyaka 2 nga tosoma ngenda mu kibuga alina enjiriba y'omutwalo enjiriba y'akanango nyumiriza ku ngende nkaswamire wali ndawo bakanajja eziwere 10 nga tekannakiikawo ojja kunda. Sawa nnyo byakweyimiriza yimiriza wano mwana. Nze kweyimiriza wano mwana binkuya nnyo mwana. Nabadde n'abagunye nsooka nga kumamu wano kangira nswamira wano. Kitegeera. Agaleeta 10 ndaba tekakiika. Ebyo byantama mwana. Kajja okuva eri nga kava eri nga kajja, okitegeera. Ebizibu naawe sibisobola. Sha. Ekuswaga lye nina nga bandaba mbu simanyi nina olubuto ku ddiiru ki? Nze omubi w'oku kyalo nga bandaba mbu simanyi nakaddemu kalina ttooto. Ate obuddeemu obwo obufufufu obwezaaza abalongo obwo obusirusi olaba kazaala abalongo. Ndowooza sima kano kakato kano kawasu kano kapamye kano kafuse kano kasesemye kano kakotyonkose nga wena oli awo kano kali ku mugongo sima agula ebyenda. Kati nga nze Ssaalongo mukisa Ssaalo bisesa n'okuseka boy bisesa boy tebijja.